kuba do mwendo gwa papoda boda gwe yongera byo lucha mitundu byegwange byenjawulo abavuga ezo kwana nyinyi be basinga kubera batono nga basinga bonna bazifuna ku kibanja mpola atenga nabandi bali ke misingo jibateka yo kuzifuna wabula bakologo ko laba boda boda bano bagama anti banji balemerwa kumala yo mutemwa gwabwe kubanga banji tebaba nanteka teka za kuteleka nsimbi ezinzo kubayamba kumala ya mabanja jane tubaita mu misome jitali janjawulo okubayigiriza bafuna batya basavinga batya ne tuba supportinga ebisere bisinga tuba sawa bweno tulina promotion ya mitwalo nga 10 twagala boda boda wabatute ba gali eno kubanja eremo kumukosa mukawifu bakongera okutereza embera za boda boda abali mulimu guno babakanyine dimuli okubangula bavuzi ba boda boda kongera igi bayinza okufuna mulimu guno nokwerinda obubenje omala obulambwa basinga buli lucha tuba apo vurefreketa kubwerere ne tugeza ako kubayigiriza etuba ne element emabega ka otaba nga element biri tuli muntu yena aye asabazo musabaza nokwambala element ne bachi koza bubi ne tusigaza nga tuna element emuyoka kalimu mugerwanga yomukuba omyo mtwe munteka tekeno agamba nti banji balina okwongera okwekenenya pichi pichi ze bayingiza ku katale okulaba nga tezingira mu sawo za banna Uganda tuba tukola kutegerenga okwawo ndikozamba okangeze the wiki nti abapa loni sasura yemitwalo munana kikole nti gwe kubirize muntu buli lunaku gwe ngenda ku kutu nkwata ogumu ekitundu gwange pichi enso kokola ki nengusa ku mabayi nengusa ku mabayi nga government n'ebitongole by'obwannakyewa wabichi agenda mu maaso n'okulwanirira obutonde bw'ensi ng'ebimu ku byonoona obutonde gwe mukka oguva mu bidduka bano banjulidde aba boda boda piki ya HLX egendererwamu okukuuma obutonde bwe tweyongerayo akulira eggwanika lye